Abatuuza okuloopa omwami w'omuluka babadde mu nkiiko ez'enjawulo ezikubiddwa ku miruka okuli Kyesiiga, Bugere, Gulama, Chantale ne Kitunga. Ng'eno Minisita Kyeyune Kasolo abasisinkanye n'ekigendererwa eky'okulambika n'okwekenneenya abo abagenda okufuna ensimbi eza Parish Development Model obanga ddala basaanidde. Naye Chief Waswa, tetusobola n'akugamba nti yatuggyako ssente bwezi omuwendo tetugumanyi. Kuba buli bulujja mumpe 15 muleete omutwalo mutuwe kyemisana kwegamba yatugwa bubi nnyo njogeredde wano. Minisita Kasolo buli muluka gy'abadde atuuka ng'asooka kusaba batuuze ku loopa abo ababajjako enguzi balyoke babawe ssente zino. Era ng'abatuuze Kyesiiga ne Bugere bagamba nti okufuna ensimbi zino kabadde katuubagiro, ne balumiriza ow'omuluka wa Swapita okubasabanga ssente entakera ate ku buwaze. Abakadde bewandiise n'asobasaba. Bino bitabudde Minisita Kasolo n'alagira wa Swapita agobwe bunnambiro ku mulimu kubanga mpaawo kyagatta ku gavumenti gy'akolera. Waswa teyeetaaga transfer, yeetaaga kuwumuzibwa kubanga omulimu tagwagala, kubanga yayagala kwekozesa. Omuntu eyeekozesa y'anoonya ezimusasula. Waswa Peter mukwewozaako agamba nti ebimwogerwako si bituufu nga bamusibako matugambozi kumuliisango. Kubanga ekyamazima abantu banabo si benkanya honalebwa. Oluusi boogera ebintu nga lwa bukyayi ne batusukula mu mbiri z'abantu abatotabeera nabo. Minisita Kasolo yeeyongeddeyo miruka egy'enjawulo ng'eno akukulumidde ab'ebyokwerinda abayimbula ababba ebirime n'ebisolo ate nga tebakangavuddwa, kyagambye nti kigootaanye enteekateeka za gavumenti. Ye lwaki akuggyako ssente? Mulumirize era gye nvudde eyo tugenze abamutu basiba abantu bakaka baziddiza abantu. Abakulembeze nga bakulembeddwa musala babiri ekityo beebazizza gavumenti olw'enteekateeka eno etasasola mu byabufuzi, kyokka ne basiima enkola y'okulondoola abagenda okuzifuna kubanga yakusobozesa abawejjera okugiganyulwamu. Ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Andrew Batemye Tolu Chamuzi asiimye enteekateeka ya Parish Development Model n'ategeeza nti yaggyawo enkola ey'obukundi obuganyulwa mu gavumenti. Ate ng'amyuka omubaka wa Pulezidenti e Masaka John Bosco Lubyayi akukulumidde abafuuka kyesirikidde nga bamaze okufuna ensimbi mu nteekateeka za gavumenti. Nsanyuse nnyo bwe ndabe nga mulimu abavubuka bangi abajeenyigidde. Enteekateeka eno nnungi era nkakasa egenda kutuyamba mu ngeri emu oba endala. Njagala kwebaza nnyo gavumenti, mwebale. Tusaba nti kati abantu basukemuko ku 10 bawere ebibiri oba ebitaano. Waliwo omuntu omu ng'ali ebintu by'omulukwa mulamba obubizi bwekujja yeye kunte yeye embuzi yeye entooke yeye muwogo yeye sente z'abavubuka nebirala bingi abuuza kacakaliyo. Obaoliawo olubuto libeerawo owekitiibwa Nabbanjabwe yajja wano nga bwe babuuza abantu abantu abafuna sente baliwa nga tewali n'omu. Senga nalina lisiti eno y'abantu 10 wandirabye emisinde. Stella Nandawula Sendagire ne Betty Namawanda, BBS Telefaina. E Masaka nga tuvuddeyo abaami ba Kabaka basabiddwa bulijjo.